Mi amanyiddwa nga Taban Amin ng'era ono ye Deputy Director ISO naye nga obuvunaanyizibwa bwe buba okulabirira West Nile. Okujja kw'omwami ono wano waliwo kesi tuludde nga tuginoonyerezaako era emabega kwawo waliwo abaami nga mulimu Katwesikye Enoch Bayo Martin n'era oyo omu bamuyita Musangala betwatwala mu kkooti. Ng'ekyabatwaza mu kkooti kigambibwa nti waliwo ebikolwa ebibi bye batanilamu okubanga babba ssente ku bazungu abamerika mu ngeri ya rukujukuju. Naye during the course of the investigations ate ne tuzuula sibana abasajja abazungu mwaka gwali gwa 2019 bagenda e Cameroon mu West Nile mu West Africa ne bagulayo gold. Kati gold oyo gwe bagula yali alina okugenda America naye nga alina okuyita mu Nairobi ayite e Dubai olwaleero agende mu Canada. Era bo bwe bamala okumugula ne bagenda ne badde ewaabwe Canada. Naye ky'omukisa omubi consignment yaabwe eyagoda okutuuka ate consignment eyatuuka yali ya aluminium nga si kye baagula. Era ne bawunga kubanga gold gwe baagula bagamba baali bamugula emiliyoni ttaano za ddoola. Baali bakyali awo nga bakyawunze nga wayise week ng'emu. According ku bo ne bafuna essimu, essimu ng'eva mu Uganda. Naye yakuba essimu yeeyanjula nga Taban Amin era ne yeeyita General Taban Amin. Munaabagamba nti ye yavunaanyizibwa intelligence services mu Uganda era n'addamu n'abagamba nti godi yaabwe yali alina okugenda e Canada. Abagireeta bagiyisa mu Uganda naye bwetuuka mu Uganda nga documents zaayo empapula teziwera era gold eyo n'agibuwa n'agikwata.